Okay. Abatu abalungi tubanirize nnyo ku magazine live akawungezi kolona kuno ak'olwaleero. Lwaki nzize kiro kino? Ekindeese eddakiika eno yennyini kwe kuba nti abantu baffe mikwano gyaffe bannayuganda abatulaba era batugoberera manyize bwe nfuna akapya sikatuwulira. Waliwo ensonga enkulu ennyo era ennamba z'olaba awo waggulu sooka ozikubeko. Bampe ennamba ezo. Ennamba esooka jo nga ole information yeno nze manyi bwe nsaka ndeeta kampani ya mafeka ni mujimanyi bulungi ti etambula ne magazine live kampani ya mafeka ni limited era olufunye obaka bunene nga nti a kansokere ku bantu banga abangoberera mbakwasa omukisa guno olwe milimu mu gwanga eri manyi gwanga era Finland wasoma obate wasoma okutambula kyangu nnyo nze bwe nzize ne ngamba kanzi jendeete wandike namba eno atuuliriza wandika plus 256 bibiri kyenda amakumi abiri asatu mwemu then endala asatu mutano ya WhatsApp. Okay, iya kati yo kati then agenda ku WhatsApp wandika plus 256 bibiri Chenda amakumi abiri asatu mutano ku WhatsApp buza kati esawe eno yennyini nze bwe nzize n'endeeta kubanga nkimanyi mu njagalira mu ngoberera nange nze kubasakira Finland wasomako obate wasomako mufekane Tours and Travel Agency Limited abangoberera ku magazine live mu kimanyi bulungi kampani eyo esponsoringa magazine live ere tusamu sente so bien kubulira ndikubulira nga kalule kampani eno mujulira anti sponsoring a magazine abajulira wandike namba eno obaduka ku WhatsApp mu nambiro plus 256 bibiri chenda amakumi abiri asatu muta kale no ekindese kipayo payo okole kanti mbawa ku information eno eri munda mu gwanga eri a Finland ndi mu office sawa zino eza mufeka ne Tours and Travel wenzide chipayo payo okola bikanti obo oli awo binebe natu bifuna bulungi nyene ddala mwebale nnyo basebo ne banyabo okutwagala n'okutuuliriza ebbanga lyonna kati njagala kuba twalako ewa Haji Saidi eri Haji alabike nti munafu obo oli awo naye abawa ku information eno aje kakuba nga tusomera emirimu ejo jenkutegeezaako bwagi tusomera wandika emirimu ejo wasomako obate wasomako nze nkusakidde era mwana tu nze nkuleetedde kale Haji banisabukirize togereko ne bannayuganda mu kaseera kano kennyini Haji salamu alaikum. Waalaikum salamu wa rahmatullahi. Sebo nsanyu sokula ba. Kale sebo. Nawe nsanyu sokula ba na kutucha alirako wano. Sebo nange wempuli dengo mungani wali waka pia. Sebo. Nenga di kanziluke abalabi bangi. Sebo. Omukisa guno kukwate bo. Sebo. Haji kati ugambia Finland yeyo. Mekisa jie jiri uo. Ngate tunabagenda mu Finland. So kila dara. Tuina tuwa ya Easter. Tutengese yu Canada. Bili ya bini mwe na wajita Arubata Easter Holiday Tour. Ya. Registration ni egenda maso. Era waluo tuwa jetuwa langa kema mega kawu. Wasembo kuja wana yali ya mungu wa kumili. Yes. Tuwa jigarao. Registration tuwa jikuloze. Ya. Kati registration ni egenda maso ya Arubata Easter Holiday Tour. Itandika abili musangu bukusatu. Nolecho tukubiliza bana Uganda. Na abantu bonna bonna abaagala okyeyungako tunoonyeko mulabe nga muli registered mugende Canada mu muddo ogwa Easter. Okay. Kubanga era olaba passports zino ziraba zino era be bano abali mu muya Easter abata Easter Holiday Tour zolaba. Yes. Registration egenda mu maaso olwekyo tukubiriza abana Uganda ujengateko. Okay. Netubeera n'eyokubiri ye Netherland ya Easter era please abaagala okugenda mu Netherland mu Easter holiday namwe mutunoonyeeko then okudda ku kiri ky'obadde obuuza abaagala work permits mu Finland oba Norway
oba Canada era mutunonye ko permits baga baza mwaka mwaka nalanga bora ba no Finland oba Norway baga ba permits za mwaka nabo abagala okukola emirimu egiteetagisa mu kuba mu Finland ogeza nga elderly caregiver food supervisor positions yeah then cook positions presidential plumber personal care attendant n'emirala we mujje tubakwasaganye mugende mu Finland mu Norway mukole naye ng'ova wano mu mateeka yeah n'abagala ogende Canada please mu Canada nga wayingira oba oyina visa wano naye nga tomanyi kyakkola kubanga oli mu Toronto omwo mutunoonyeeko kubanga mmwe tulina connections mu general labor yeah waluwe bidimulimu ebiteetagisa mpapo mbabula naye ng'olina permit yeah. Canada nga mu constructional jobs factory jobs rubbish collection security cleaning forklift operators diesel drivers machine operators baba manya babe Canada diesel drivers assemblers meat cutters office administrators egye emirimu egyo tegyetagisa mpapo kati ya buli ayagala omulimu ogwo tunoonyaako tubabuulire bwawo okuzisanga ng'oli mu Toronto insha Allah n'olwekyo kalule bieri amina bepone okwebaza abantu bebala okutugulako tickets bebala okutuwagira bebala okutwesiga bebale okugobera mafikane amina nabona mu nsi yonna bebale nnyo bebalire ddala okay nabagambye nze gye mukomye okungoberera n'okunjagala ati kumurundi guno sagala gama ati kalule saasoma mwone sina biwandiko nze maze okusaka Finland weri gezaako mugana wange Ndugga ogamba ti Moses Serunkuma chair lady the region chair natunchala natabi mwebali nyo banne mwebali ddala okutwaga n'okutubeererawo mwebali nyo nze maze okusaka ne namba z'enkulu okugamba ezo genda kati ku WhatsApp kati teeka yo message buza ku kintu kye Finland bagenda kuddamu n'ebyetaagisa abakulu bano abatuwagira bali ku Zainabu Aziza Emporium waggulu ewasembera ddala b'olinnya amaduuka Zainabu Aziza Emporium room number L7C121 Snaibin Amiru Street kale nno tugambye dduka bonnambiro ze nkuzigiri